Njongero babu zako, nemba tumirako, nemba lamsako, mwena jemuli. Lifestyle kutuli, nze waso Emmanuel, gangi kegu. Mwebali nyoku wanga muzikiriza mwena babela jembera. Mwebali nakubela yo. Kakati, tutandikile wa otyo. Tutandikile ku kadaga. Mwana agezi nangama ati kadaga, atandiso kudaga. Kadaga, Rebecca, alituwala right honorable. Abadde minister, abadde speaker wa parliament ya Uganda okumala emyaka 11 ndowooza ng'ekintu yakivuga asobola okubeera deputy ku mulembe gwa Rehnobe Sekandi najja n'akivuga yennyini nga ye mukulu najja ne bavuganya nnyo 2016 ne honorable Oulanyah Jacobs naye oluvannyuma ne bakkaanya mu kibiina kyabwe Kadaga n'agamba nti 2016 bagimulekere 2017 2021 alikikwasa Jacob Oulanyah. Bujutu usano lalero, baganzo kutuka okulonda, Kadaga ngalimedeo, ngagama anti, bambu gubaganya, bambu gabaga lave, kuwa speaker, baga lalegewa. Ngagama anti, siye mkada lude mgovernment yeka, Museveni alimedeko, na masigadeba alimedeko, luachi iyo, bambu gubaganya. So, utakanya wadeo guonji wakati uwa Right Honorable Kadaga, na HB na checha NRM. Era, omulio guwade mungi, nyonyonyo. Aura lero seke emusudde era central executive committee eno kino kibano bali abiri batano beba member bali bakakole abantu wala NRM abo bamoze kigonga abo bakakole be NRM beba salawe kisembayo bano bamaze na kubiri nga bato batu make sure balondani finally nga echali muteka teka honorable Kadaga bamusudde officially bamusudde era ne balangirira Jacob Oulanyah Jacob nga yagenda okubakwatira flag encha nga tulonda sife ababetwalonda nga balonda ababaka nga balonda speaker wabwe okuwangula wa speaker wetaaga obululu 2-3 kasobweza owa speaker ngobuliti ebisigadde bikusanga luvannyuma 2-3 kasobufuna owa mazo qualify ngobera speaker kakati speaker race etabuse Kadaga agambya janga independent Jacob Oulanyah ajja kula NRM independent nga NRM lenient NRM leaning ekisoka kya byonna banji mwebuuza emikisa gya bano giyimiridde luddawa ani alina obusobozi okuwangula ekintu kino era ani ali position ki bino bigenda okugamba ngenda bigamba okusinziira ku bintu zetugoberera nganze waso Emmanuel okusinziira ku ndaba yange y'ebintu newe tuze tukubiria. Ne statistics ngewe zitambula etindini. Tuze tupele tufollowing ako. Echisoka chabio na. Ezimu kuunsonga ezifirideko. Right Honorable Kadaga kusulibwa. Esoka. Baga manja wada against. Enteka teka ze chivina. Ebintu bingi kumulembi kwa Kadaga. Eviwa deo. Na inga avirinja mwekere. Nolecho naba angabanda faba NRM. Obama government. Abarime sezo kuhisa ebintu byabwe. Baga nebajanezi budgeti zaabwe. Nizigano kuita. Nibajanga bagolo kwa wala sente, nibigano kuita. Ama teka kebe nizibili, zibagolo kuteka mparlamenti, nizitaita. Kati, Rebecca Kadaga, wada against, ezimu kuishu za NRM. Nizibaka nizitamula ulunji. Echidala, kumbulembe kwa Rebecca Kadaga, NRM, opposition yefunya amanyi manji nyo mparlamenti. Nti abadenga wa omu aganya. Pungawa ntuka Bobi Wine na wasigade. Nibogira, nibakukumuka mparlamenti. So opposition wagamba efunya amanyi manji nyo mu biseera bya Kadaga. Kyovola ba bali awo bacho bacho. Ekyokubiri, waliwo ekintu Kadaga Museveni juzi yavaayo ko president na wakanya ekyaba wako kubanga beyongeza omusaala begabira sente na biki. Kadaga n'agamba nedda sebo. Mwenga sente muzeyongeza nga muzagala bitu mu byemwagala byonna. Kati ate feracho tugana ezo trips zebwe zo namuseve na badawa kabalekera uzikola bazikendezeko Kadaga takanya naye kati otalo Kadaga lubaddewo kuvedana ku president paka wano wansi era juzi mawali oko Right Honorable Kadaga ngalangira Museve ngamugamba nti si omanyira ne singa sinze osanga singa toli na wano singoli wa mukibachi tula era laga nti kululu kulwa manyige yalangira Museve namuga sebo ze go manyira zenda kukomyawo singa saa
jira jira songa zino kuzijira ni bajjao tojikwata ko singa toliwa kati obutakanya almost wo mwaka mulamba bubaddewo wakati waba na mwaka mulamba kwebiri bubadde wakati wa NRM ne rational breaker danga tebakanya ngala gati wa mkono munene nnyo mukubera kwa NRM eranga ebito bisingo obunji abraginga ngo omuntu naye milirawo nga ye nalabe kanti abirwanyisa songa ate bwakibina kyabwe kati babadde baagala omuntu anasolo kuzinira kontroliza President Museveni anazinira kontroliza party position kati they expect Jacob Oulanyah okubeera nga asobola okusekitibwa kya parliament n'okukkiriza NRM okuyisa ebintu byayo. For example, buli kintu Museveni kyabadde ayogerangako Kadaga n'akiwakanya Oulanyah abadde akibeera mabega. Museveni bwe yayogera ku bintu bya trips zino tulekera okutambula okugenda ebula napisha napisha Kadaga Oulanyah yamuwagira nnyo era yamuli mabega. Kyovola bafunye obwagezi bungi nnyo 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 obuyitiridde. So aba NRM Kadaga bali bamukowa nga bagamba nti abali besizza okuba kwebagusa mu gavumenti eno. Ate opposition ebadde mukkiririzaamu nnyo nga bw'okiwulira kati ng'ekibiina kiri mufuzi kiba kiraba nga kikosebwa politically. Kati abantu basinga tebeebuuza ekibuuzo lwaki obwa sipiika bw'amaanyi nnyo mu ggwanga. Lwaki ekibiina kino kirina lwaki entebe eno erina tight race. Lwaki okugirwanira kwe kuli kungi nnyo. Ekisooka kya byonna, those who don't understand ekifo kya speaker. Speaker wa amaanyi nnyo mu ggwanga lino mu constitution yaffe. Speaker yalina obusobozi. Eyo parliament gy'olaba, lwakuba nti Museveni agyonoona. Naye parliament gy'olaba ye eggwanga kwetambulira. Abo be balina obusobozi obusobola okugoba buli kiteeso executive chereta. Be balina obusobozi obusobola okugaana okuyisa buli bill yonna gavumenti gy'ereeta. Oyo speaker ne parliament ye balina obusobozi obukeera ku makya buli teeka erijja nga gavumenti erireese n'erigaana. Togikwatako singa teyali Museveni kuba dyekadyeka. Speaker ne parliament balina obusobozi bwonna obugoba Museveni ndaba nga takyaliwo. Ebiteekateeka byonna bibulya bitunyigiriza ebyemisolo parliament ze zibiyisa. Owokitegera. Kakitegeeza parliament singa yali efa ku bannayuganda ng'eri ku ffe nga tekolera Museveni n'abamukwatako. Oba osanga singa tuli wala nnyo. Eyo parliament gy'olaba yabonyaabonya nnyo Donald Trump. Omukyala gubeera Nancy Pelosi ye speaker wa America. Mupalamenti yabo moja mita seneti yababonyaabonya nnyo okutuuka okufuluma kwe nga yevuma akakyala ako kubanga buli kiyaletanga akakikuba buli kiyaletanga akakikuba. So speaker abana amaanyi maji nnyo mupalamenti okukyusa buli kimu nga bw'akyagala obwokitegeera. Kati entebe eyo kyovulaba gavumenti egyetaaga nnyo kyovulaba bafaayo nnyo ne babeera n'abaka bangi nti wetuba tulina abaka 5 nga 19 so far nga bwe bali mupalamenti. Ena ni mfibu kula mati inaka waka ngabisa tumuata. Ebenge ina numbers, echeo kubilingane speaker wayo kubanga, babe ina baso kuimilida, nebasana ubilichi babe ina magati, nga basi nzila wali. Ero na kuhoke na kumacha, opposition nefuna speaker, government ime mazogwa. Obo chitegira. Katiso constitutional wise, parliament, legislature jiyo laba, yamani nyo, edi very terrible nyo, mkubela okwensi. Ede bintu bisobola ku ensi eno esobola okusaanawo oba gavumenti esobola okugwa lwa parliament. Oba okitegeera. Kati awo we tuyimiridde. Omulenzi okenda okumakya n'akubuuza nti tutegedde Kadaga bamusudde asazeewo ajje nga independent. Tukimanyi of course opposition tesobola kuwangula olw'ensonga NRM yeyina ekyo kino mu ngalo. Right honorable Kadaga. Ne Jacob Oulanyah statistically olenzo kubuza ani alina amaanyi agaiza okuwangula entebe eno buli omu osobola okutunuulira emikisa gy'alina ne wayimiridde. Ekisooka kya byonna, Rebecca Kadaga wabadde ayogera akawungeezi kano ayogedde nnyo ku ddembe ly'abakyala n'alaga nti abakyala bali wansi era alaze nti bamusudde olw'okuba badde alwanira eddembe ly'omuntu wa wansi. Ekyokubiri, Rebecca Kadaga mukyala. Honorable Kadaga mukyala. Mukubeera nti mukyala, ye mukyala yekka mu nteekateeka za gavumenti eno alina hierarchy eya waggulu. Genda okinoonyerezeeko.
So far bachala mu government muno botunulira ensenka yava kuva ku top musaba oba musanvu musajja vice we musajja prime minister musajja ba vice bonna basajja judge oba CJ chief judge musajja abamaje bonna basajja kati ogenda kutuliranga omukazi aliyomu mu basajja 16 abakutegwa nga lino bati abadde Rebecca Kadaga kitegeeza nti yabadde a representing abachara bwekibanga parliament buli district wezibanga ziringa 16 nga buli district eina omukyala ajikiikirira mu parliament bebachara 16 bewandisubidde nti bandiyagadde basigaze Rebecca Kadaga ng'omukyala ku lw'ekitiibwa ky'abakyala obwo at least kwa buli 10 osobola okuba nabo ku mmeeza ng'abakyala balonda olw'okuba bandiyagadde basigaze Kadaga mu ofiisi ku lw'abakyala ogwo mukisa gumu Kadaga agulina bw'ogenda mu opposition singa babeera tebaweereddwa nguzi yonna nga ddala bali ku mulamwa oguwagira Kadaga banji nyo babadde basupportinga Kadaga obadde bawulira era nga bali in favor of her banji badde nga bajja babyogera ogwo mukisa weguli mu opposition Kadaga inayo obuntu okusinga ku Jacob Oulanyah bw'ogenda kusawa zine kibina ekisinga okubeera ekinene ekivuganya government kyemuyita NUP ne Bobi Wine waako waliyo bayita Bobi Wine effect Bobi Wine effect aina ababaka nkaga abamukiririzamu saagala mwerabire Bobi Wine bwe yali agenda okulonda bwe yali avuganya nga anoonya obululu mu Busoga yali commendinga Kadaga yamuri commendinga indirectly yagamba nti abe Busoga mwafuna ono mwamala ekyo abantu bwe banga mchajukira bisere byale mu campaign amushwa mwachuliriza ako kubulu bonna Kadaga weyafuna kuba ye mubaka yasinga funo wako obulu obungi mu kulonda amuvere sure kubulu bo kwali ko bulu kubanga yali omusajja avuganya government atagala mu 7 atagala NRM yali commendinga Kadaga mu East era nabaga mwafuna oyo kitegeeza Bobi Wine wabaye recommending Kadaga at the same time nga Bobi Wine aina kibina kisinga okubeera kinene mu opposition nga aina okuva mu lead of opposition nga nabuli kati bali bamusubira okuleeta agenda ovuganya kuba speaker nga teyamuleeta kiba kitegeeza ye n'ababaka b'enkaaga abamuwuliriramu bali layikire okulonda Kadaga kati abaina abaka nkaaga mu parliament subira abaka nga 90 abayinza okumuwa akalulu kubanga Bobi Wine yakulaga dda nti akkiriza mu Kadaga. I don't think that Bobi Wine asobola recommending abaka be okulonda Jacob Oulanyah. Kati bw'ogattako abakyala bali betwogerako abandyagadde omukyala omu bw'ati asigale mu makkati mu gavumenti ku lw'abakyala n'okwata ababaka ba paalamenti aba opposition naddala bali mu kambi ya Bobi Wine abandi bali bamukkirizamu na mukama waabwe n'ossaako n'abasigale abatonna bali mu opposition olaba nga Kadaga abalina wayimiridde mu kuwangula race eno kati n'ogenda mu NRM yennyini ekibiina kye mwava mwenzikiriza nti bakiwagi mwebali nga ba Theodosio Kikubo bansereko n'abasigadde abamukkiririzaamu asobola okufunayo ennamba yaabo abajja ne bamuyirawo omubiri ekyo weekiri kitegeeza chances za Rebecca Kadaga okuwangula entebe eno weeziri singa okulonda kubeera nga tekuli infiltrated singa okulonda kubeera nga tekuteereddwako mateeka na bukwakulizo singa mu NRM tebabateekeko kazito omukyalo n'asobola okuwangula I'm sure bano bonna bonna bonaba abazze mu parliament abapya balinga babaka nkaaga abapya naddala bali ku NRM leaning Museveni yazukusenda abayita nabaga musoke mujitu ogeraganyemuko era Friday ne wede babadde mu parliament abaka abali bavuganya ku kadi NRM ne bataba kadi baba ise jukira walochiro ababaka bapya bagala nyo tambula Museveni tagala batambule Kadaga alirede okubawa okutambula we batambula bafuna sente bandi yagadde Kadaga je era okulonda kuno okwenkya bwekutabeeramu bino wammanga
Olokumati baliba olokumati bano enali mu yakala fulu myaka daga kunyondo ogenda expect you expect ababaka ba NRM ba MPs ebisatu mwata no plus byalina okutekebwa kunyondo ntigundi negundi be mutalonde mujja tulaba pate position kati bayinza okutekebwa kuninga nga balina okulonda olanya kifuba dembe kabagale kabagane au democracy abataliwo bigina kwa bya nyondo. But singo kulonda kuno kubadde tekuli mu intimidation zinebisigadde byonzo kulowozaako mwandira bye kadaga nga awangula akalukano wabula ku bantu ba wansi bwega ndabo opinion polls z'abantu people are not happy with kadaga at all era tebamusaasira abasingo obungi bagamba nti yabalyamu olukwe era bagamba ye yabasibako omuki omusajja olwokuba yava neyewana kuyita kujja kukaneka zibashiri mbazira n'agamba nti singa siye singa muzemitaliwa bantu banyiga ate nga teyenda wini nkwetonda kyovula abantu bangi bawona yinki ba wansi babadde biti basanyufu olwokuba kadaga NRM omusudde naye ebyebagambye biteeke mu birowoozo ekirungi okubonera ku wankya munaawulira nze wasomanimu.